kubanga oli wakidira mukitegeeza yaba yakitegedde na lugero. Semusunanta wena. Omuko omwavu yamera amayembe. Yes sebo. Omuko omwavu yamera amayembe. Mpulira. Atya. Sebo omuko omwavu amera amayembe. Omuko omwavu yamera amayembe. Bwombuuza nti omuko omwavu yatya. Omuko omwavu yoyo agenda n'awasa omukyala. Sibuuziza nti omuko omwavu aba afaanana atya. Amera atya amayembe. Amayembe agamera sebo singa agenda gye yawasa omukyala n'atandika okukola emirimu egy'atalina kukola. Kwegamba ngo ayinza okwesanga nga yasize enku oba bali mu lumbe. Olwo aba ameza amayembe. Eno ndukusa gye tuba tusobola okuwa omukisa. Endukusa yange soko owa endukusa. Omuko wamerera amayembe atayagala kugenda kwanjula mukazi gwe aba yawasa. Olwo aba ameza amayembe. Watsalongo tulabe. Era kino bwe kiri maanyi. Musaleko butaano. Lubati lituukiridde omuko wamerera amayembe ye nazaala we ng'omuko yeeyisaayisa eyo eri gye bazaala mukyala we. Nazaala agamba omuko nno tabadde tantomedde emmanju eyo nga yeeyisaayisa kubanga omuko omwavu yayasa enku ku bukulu kati eyo togendayo saalonga akabonero kalamba. Amiina. Obuki. Obusungu. Yogera tuwulire togamba nti nabadde nkizeemu ne batampa bubonero. Oba muddiremu. Sikiddamu ekyo. Kiganyi. Saalongo olonda. Talonda. Anjira nkiweera. Batayagala mutaasa. Olonda banga agolola omukono. Siko muzinda lukudawo. Tebukoza obwavu. Saalongo ogenda kumbuulira kino. Kakerenda kava ku lubaya. Olubaya kyeki? Akakerenda akava ku lubaya. Tetulina ku kakerenda kati tuli ku lubaya. Kava ku lubaya. Kugamba kabanga akaza akava ku kika ekyo. Saalongo eyo gy'olaze si gye mbuuza. Akakerenda kava ku lubaya. Mbuuziza olubaya kyeki? Kyekika. Kubanga akakerenda Saalongo obadde ki? Anti olubaya lw'oyagala okumanya. Kyekika. Saalongo togenda kufunawo wadde akabonero. Omanyi omunnyo? Ngumanyi ta. Kati yogera olubaya tulabe. Walalabyeko omunnyo gwe baasibanga ne baguteeka waggulu awo. Ku kibanyi. Kati kyembadde mbuuza naye kikulemye Saalongo sigenda kuwa akabonero. Ate era kyekiri kyentera okwogerako nti kirwa mu kyayi. Kyerabirwa kubanga kibeera waggulu eyo. Akabonero sikakuwa. Owuliriza wandika. Empera. Mpulira jjejje nanyini mutwe. Ogenda tuwulira. Yes sebo. Mu kitundu kino ekyobuvanjuba bwa Africa kye tuyita East Africa. Yes sebo. Abakulembeze bangi mpulira basanga President Museveni yatandika dde obukulembeze bwe. Mpulira sebo. Bamusanga ye waali ne batuuka okunyuka ne bamulekawo. Yes sebo. Kitegeerekeka. Mpulira. Baweramu nene bonompaayo bana. Mu East Africa. Abamusangawo ne bamulekawo. Sebo tulina President ayitibwa Uhuru Kenyatta. Ayitibwa Raila Odinga. Mulindeko. Obadde olina gy'otandikidde eri ku Uhuru. Nja kuddayo tomanya. Yo wandiddayo. Osazeewo okusookera ku Raila Odinga. Otyo kale Raila Odinga. Sebo ne wabeerawo. Raila Odinga tabeerangako president.
ekyo nkijjukidde ssebo nanyini mutwe aha ssebo kantandikire ku Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta jjukira tugambye nti nno bamusangawo ne bamulekawo kitegeeza bagenda okufuuka ba president ka president Museveni ye kwalinga president bo ne batuuka okunyuka bo ne bavaawo tibakyali ba president ye president Museveni akyali ku mweso. Ssebo ku lukalu lwa Afirika tulina East Africa nakwanguyiriza nako nagambye East Africa. Ssebo tulina president ayitibwa Bashir wa North Sudan ngono ukiriza akabuuzo kakulepye ekibuuzo bannange ansa nfuna nnyingi kancerekere zonna zitolye kukutolekera abaana omuwala londa ekyo abaana oyagala tukola kintu mwana muwala n'abawesi yakulinda kyange namunya atubidde ng'otuma owenjo otumye ekovu nerigenda nerikyerewa kisule waguma ng'ate otuma nawolovu agenda alaba oba lwaki ekovu likyereye tuliwo Salongo n'abaweesi omanyi nsemateeka wano oluusi atuwaliriza n'okukyusaamu n'abaweesi ogenda tubuulira pulezidenti afuga kuno ye Yoweri Kaguta Museveni era bw'atyo first lady oba omukyala asinga number 1 mu Uganda ye Janet Museveni wekiwulira Besigye n'amala afuukira wano pulezidenti w'eggwanga ani abeera omukyala number 1. Wereso omuzindaale wa Salongo yerondera ogwo tugende Salongo wama werondera ogwo Salongo tuli ku kibana sikumuzindaalo ninda kyange ekikyo kiriwo ekikyo kyekiriwo ekikyo era kyekyo ekikyo sina kalinyamwera manyi kale Salongo gwe tubuulire Salongo wampa ssebo tubuulire omuyiiya w'engule ekibiina ekiyitibwa FDC kikulemberwani kati mu Uganda ya leero FDC olwakama akayitira wali oba okawulidde kisuule mwana muwala n'abaweesi ali mu kugamba muliraanwa we kyerondere abaana tubadde tuli eri omutaka Salongo n'avaamu omwasiga timumuwulira kadde mu Salongo Paulo Mau weraza omuzindaalo eri olukondana waliwo olukondana olulwatseko ne lubanyumira singa mutulabyeko wano naffe abebweru simwe mu lunyumira omeka naffe londa wamwoyo omukulembeze wa FDC sibuka ne mufiirwa kange taataagala n'otwala akabonero kange nembaze omutujju walandikapo olulimi twabagambye olulimi nazzi kuno olinga akubyenkana muwansi mwana muwala ono asanyusa okay nazzi kuno wendi mpaayo ebintu bibiri ebikulu ebyakolebwanga abantu abava okuziika omuntu eyeetuze mu Buganda bava ku ntaana bakomawo eka abantu abeetuze abantu abava ew'omuntu eyeetuze oba kuyita okumuziika tebabakulisaayo nti oba sigambye nti ababalabye ngambye abavaayo bye bakola sebo
Sebo abantu abava ewoyo omuntu eyeetuze kanti wessaalo ng'akitwala ekyo omulonda mwana muwala yatunulayo butunuzi muzanyo gwasigadde ku babiri omulonda ow'omuwala guyitawo buyisi tojja kumulonda kale wereza omuzira lugende wa mwana muwala abantu abo nga batambula mukungujjo kyebayita omukungujjo okimanyi tebatunula mabega ng'ogyeko ebyennaku zino nga bavaayo bakuba n'enduulu ate nga n'okuwoggana bawoggana Sebo ekyewaffe musaza ly'ebusujju ekyokuba enduulu sikiwulirangako anti kati kyenvudde nkugamba nazzi kuno oba oli awo kale tugende wuliriza nyabo ng'ogenda kumpaayo ekintu kimu nga yempeera eweebwa omujjwa asazeeyo omuntu oyo eyeetuze ku muguwa waggulu ku muti gyeyeetugike mpeera kyemuweebwa seddume yogera nnyo tuwulire nsimbi si nsimbi omulonda kamulonde Sebo londa Sebo omuntu asazeeyo omujjwa bw'asalayo omuntu oyo yeetuze wamala omusalayo bamuwa enkoko akabonero kalamba nkeyanziza nnyo Sebo nkaweereza abantu mwenna ab'ebusujju abamperekeddeko basiimidde ddala weereza omuzindaale wa Saalongo wampa Sebo omutugi w'engule gw'ogenda kumbuulira kyebayita olumbe olw'ekivve lwe luliwa olumbe olw'ekivve olwo era guno omutwe gwange gwe gunaneeyibira olumbe olw'ekivve kwegamba ng'omukyala abadde ajjamu olubuto n'ayitirayo omukazi temumulonda nammwe kirese Saalongo kigaanye olumbe olw'ekivve lwe lumbe olw'omuntu eyeetuze mbafundikira sonsomola abagenyi abatuuse ng'enjuba egwa n'abagenyi abatuuse ng'enjuba egolooba baliwo abasoose bannaabwe okutuuka abagenyi abasoose ng'enjuba eboneka sebasaba kuziramu engule ekibuuzo kiri abagenyi abatuuse ng'enjuba egwa n'abagenyi abatuuse ng'enjuba egolooba baliwo ababa basoose bannaabwe okutuuka sebo tebaba basoose bannaabwe kuba obudde buba bwebu obubonero busatu neyanziza nnyo kaweerezaako mama mage afumba akatogo akatogo mama mage afumba akatogo wayitiddemu afumba akatogo gaba afumba akatogo eggaba sowaani agimazi yakatogo kirinaako obuzibu nakamu mwana muwala nkwagaliza akabuuzo yogera nnyo kale omwana muwala ojja tuwulira owulira kakati gwe ojja tubuulira bwe tugamba nti omwezi gwabonese omwezi gwabonese tutegerekeka tuba tutegeeza omwezi ogusangibwa ku bire tutegerekeka tubulireyo emyezi emirala 3 gy'omanyi ng'ogyeko omwezi ogusangibwa ku bire otubulireyo ebirala 3 nga babiyita mwezi gy'omanyi olonda langirira mulonde Kawele Alan. Omwezi gwa January. Omwezi
egiri mu mwaka nti gwa January gwa 2 gwa 3 omwezi kulooza tolalidde naawe okomye bukomya banga mbuuzizza bisatu tojja kusobola bw'olaalirako kisooka kiba kitegeeza tokyawaza omalonda abuzibwe ekiki ekigaana abo ne tumamaliraawo emba tukwasa omutujju leeta oli abadde alonda bulonzi abadde alonda bulonzi kale malayo eki kyomuto abadde alonda obulonzi tuliwe oli abadde alonda obulonzi kakati ogenda tubuulira gwe omugenyi asiibudde mu kalasamayanzi n'omugenyi asiibudde mu kawooza masiga ani aba agenze obudde ekiro sebo tewabaawo agenze budde kiro kuba obudde bwonna bubeera buzibu budde bwonna buba buzibye sebo bonna tebaba bagenze kiro kuba bonna obudde buba bwa misana kalolabye ye omwana omuwala era afaananidde ddala nenabaweesi bo baleero batuusizza mu mukolo omuzindalo gubayitako obuyisi ne gugenda gye gulaga ingeri ya lwasa okuva mu Amerika agambye engule teseka esente ziremeddewaawo ku luno tewali ekirwa mukyayi abanyumira omutujju mbakuwadde mafiya samulawe balokuwuliriza katwanukule buno bwangu nnyo buli muntu oteeka okutwalako akabonero muwulidde buli muntu ateeka okutwalayo obubonero wano tugenze wosebo bw'ogenda kumbuulira enkoko etennabiikako mu Buganda eyitibwa etya enseera obubonero 3 yanza nnyo nyabo enkoko empanga bwekula eyitibwa etya yogera nnyo eyitibwa enkoko ensajja nedda bano baagala kulonda bano wesikira oli tayagala ani alonda Magato twala londa sebe yitwa muvubuka nedda eyitibwa nvubuka sebe tugende londa tulagaga salime sabi tubulina gye mulijja dijja londa Kawere Alan enkoko empanga eba eyitibwa seggwanga kabonero kalamba eyitibwa muvubuka tuvuddewo wano omutukirize kibuuza kati mbuuza oli alonze nkubamu akafaananyi ng'omama abuuza ngumutiwa omuvubuka wa wano leero tiyagwokolini kale wuliriza ekyo kyekisembayo bw'ogenda kumbulira ekiseera omuganda mwatwalira enkoko kiyitibwa kitya omulonda bw'ate olwo enkoko yafuuse muvubuka kati awo balese ekyo sigenda kidda tuveewo